Mwenda Amplizo mlonji na akoma nkumi biri mwenda mpaka biri abiri mugumu Omogete yafugira Israeli mumirundi ya jebiri yafuga emyaka 15 Wali awuminga ebigambo bya yogera nabagamba ze nabagamba Amplizo mlonji mumiaka ena joka Israeli egena kubera n'okulonda kwa mulundi gwa kutano. Senga ekiteeso ekyokusatulula parliament kimala ne kiyitamu sabiteja. Tugenda kuba tubira bam kiki ekiri e Israeli kiki ekibatabudde ebibiina ebyakola omukago bibiina munana biramba kiki ekibitabudde. Tugenda kuba tutunula yo. Tugenda genda ko e Brussels. Kugera mugwanga area Belgium kiche kyabadde yu amplizo mulungi olunaku lweggulu ekisigalira kyokka ekyomulwanirizi weddembe kakungu owolukaluno Africa yattibwa mu mwaka gwa 1960 mugumu njogera ku mwami oba omugenzi Dr. Patrice Lumumba ku myaka 35 yattibwa firing squad kiche kyabaddewo olunaku lweggulu kisigalira ki lwaki tugamba kisigalira tugenda kuba tubyogerako kyabadde Brussels mu gwanga lya lya Bujirima Belgium kiche kyagenze maso kitegeeza ki Patrice Lumumba yani tugenda kumala tukubayo tochi mpola mpola mpulirizo mulungi wetu tuli kunoti musanvu tano biri nkaga chenda monana atano monana na uweleza ko message embera bwetu weri katono nyo katuso ketu njuka nyemu chogam agenda maso e Rwanda olunaku lweggulu first lady wegwanga eria Rwanda Janet Kagame Janet Kagame Janet Magufuli Janet Museveni miaka ebiri emabega ba Janet Janet Kagame Janet Museveni Janet Magufuli yagudde olukungana lw'abakyala Ambrizo mulungi amawanga Commonwealth heads of government meeting yegenda maso pake nakuzo mwezi ngabiri mukaga nakomyo kulaba amawulire olunaku lweggulonga abakulembeze 40 bamazo kakasa tibagenda kubanga abalwetabamu Ambrizo mulungi omuko bagendo dwetabamu yesaba minister weggwanga eri abungereza Boris Johnson atenga yesentebe kati w'omukagogo era olunaku olw'omukaaga agenda kubanga ekifo ekyo akiwa Paul Kagame kakati embeera bwetyo bweri akeeterekerero keeko ampuliza omulungi olukunga omutu omukago guno agukulira waggulu ye n'abakyala wa Bungereza Queen Elizabeth owokubiri naye olw'okuba simukosefu olw'obunafu n'amaanyi n'okubanga takyasobola bulungi myaka 96 kakati omulangira alindiridde ngoma njogera ku Prince Charles ne mukyala we Camilla kulona ku sawa yonna bagenda kuba batonya mu gwanga erya Rwanda yagenda okubanga akiikirira mama we Queen Elizabeth atasobola kutambula olwo kubanga munafu mukadde mukadde myaka 96 ono na mukiikirira naye na mukadde myaka 72 kakati agenda kukiikirira mama we embeera bwete wegenda okubanga etambula mpola mpola tugenda kubanga tuongera okubanga tubibabulira choga mtu kubayo tochi wetu ejukanya mu wano wanaye wafe yali wo mu komerero abiri mu something abiri andika abiri mu something yao mu abiri yao mu November wa 2007
Banagi. Aha. Chicho jukira kuchogam. Naba dende yao nenzi jukira. Nengamba. Abakulu banabe SPC. Mochogam umetuwa soko kuli lirechi gambo SPC. Katibuobori SPC. Etuwa garo kubuza. Uwebali nyo. Uwebali redala. Echi gambo echu. SPC. Chata andika omwaka kwa biri. Mumu safu. Webalit. Abo waluwe ya yogede wano bayo rap. Bayo rap. SPC. Kakati wano eranga no maro muyita we SPC. Ebisere byo nzijukira. Aba boda. Naba gode. No muyita we SPC. Tuwale rie, gwoli we SPC, kakari yake SPC. Special Police Constable. Weba jira wune tubalaba. Baine chikachichabwe. Na kakufira kalika topi. Bakwata bigobali, bakwata anga batuni. Atecho gambo ya genda. Ne baba we mundu. Na ye, baso kera mu batuni. SPC. Aba, mbeera bwetu SPC Special Police Constables. Chogam. Aha. Babuzi zako bafande mwena abali mu divisions zonna. Eza maji. Abali mu brigades zonna, eze maji. Kambuze nyo abali mu mechanized brigade kasijagiro wafe Masaka. Babuzi zako nyo mwebali nyo mwebali dedala. Abali mu 4th division eri guru mwebali nyo mwebali dedala. Banafe abali mu 3rd division wa guru eyo mbale soroti eyo. Fande bali kudembe mwebali nyo mwebali dedala. Abali mu division isona mwebali nyo mwebali dedala. Banafe abali mu chieftains of military intelligence. Mwebali nyo mwebali dedala. Chogamu anzijukiza wama CMI mwchogamu webaji jira wanu wana imulagu wanu ede wasulanga basawu newa gamba mamutu temulagawu. Newa gamba anti mamutu tewa mulago mudwa lirio diyawa ku CMI. Sedevyo abayekera abaliwo bantu bebali bayiga PRA People's Redemption Army agamba oyo bamutebereza okuba wa PRA bamututewa ali mulago. Abuziza ko mwebali nyo mwebali dedala. Sedevyo mwali yao nini webaba singulira by the way biri mukaga ndowoza nzijukira nyo biri mukaga. Aba sengula wabiri mokaga. Yebi sede utuwari tuwe tegekirabu. Mchari yao. Mwabali nyo mwabali redala. Apirizo murungi. Olukunga na wedu cho common, common wealth heads of government meeting. Rurimu amawanga makumi ya tano mwana. Ndafugibu wako buungereza. Ne wanku badenga sigona. Katugambi egwange eritegese eria Rwanda. Diegata kumukago guno mwaka gwanku mibiri mumuenda. Waluo egwange dala eria Mozambique. Diegata kumukago guno chenda muetano. Yali chenda muetano. Abo bafugibwa bapotigo. Mozambique. Kakati waluo egwange dala erita afugibwa bungereze erisaba. Egwange eria Togo. Sofa wetu ogerera gali mawanga atano mwana. Wewe wetuli mabuzi zako mwebali nyo mwebali dedala. Chirunji nyo kwejukanya omwana yageze na ayogera ku muddo gwasimbibwe Kampala. Wetu asoko okulaba omuddo nga bagu designinga Kampala City Council ngo ebimuli babi simba mu bigambo bya Kampala. Kibiri mwetane bisire byo yali yani meya yali sebana chizitu seba gala yali akomyewo. Seba gala yali tanaba kudu seba gala yada biri mukaga yali seya yali seya. Seya yali akomyewo. Kampala City Council
ebimuli bya chogamu ne babisimba nga mu manya gako ngekigambo wokyulira ngebimuli babisimba ke bwebati ne mulumba yabadayo nsomwana we wa mwezi gumo mwana wa bulenzi enchima ne zijira mu bazita mu lungereza troop naye ekibinja aha ekibinja nzigira mu kibinja agakima agaga nene tegamusiseko omwana narwana narwana wa gamanyi ganene gakambwe ataga sajja gali kuli nekakwata omwana omukazi nakubye ndulwe kyalo ne chikungana ne bagobe enchima ngazitutto omwana wa mwezi gumu e Tanzania ekyalo bakiita mwamugongo mwamugongo ekigoma ekigoma mu district ekigoma eyo kakati bageze abatuzu kutakiriza omwana kakati enkima zabadde zimutute kakati okwagala obutamuddiza bano balabye zaalabye bazizindukiriza nezikola ekyettima nezimuyuza ensingo n'omutwe nezikuba wansi akaana ka mwezi gumu bambi kalenzi bakajje ku mama mama yabadde ayonza ku lubalaza yabadde ayonza neziva gye zivudde kakati banafa abali ebusitema ne banafa abalala abaliraanyi de ebitundu ebirimu enkima ezo naddala nnene zisewagaba twaziyitanga zisewagaba ebino zino mpeereza ku linnya ly'enkima zino ezibeera gundi but sibisodde naye enkima ezo ennene mpeereza ku linnya eryo bw'oba olijjukira zaakuta omwana omwana bambi n'afa abebu sistema mwegendereze nnyo namwe waliwo abatera okuvaamu mu motoka aliwo bendaba ne muvaamu mu motoka mbo muzikasukira eguni nkambwe nyezu sibo zisobola okuyuzayuza nkambwe nnyo tovanga mu motoka za mutawaana nnyo oyinza okukola ekintu kimu gwe nga tomanyi kizinyiziza ne kizijja ne zikola ekikyamu mpuliriza omulungi webali nnyo webalire dakiika ziri 28 ezakayita ku ssaawa 4 Prime Minister Naftali Bennett yazalibwa 2023 omwezi gwa kusatu kunenda nsavu mwebiri aweza emyaka 5 ejobukuru ye 7 minister owe 13 owe gwanga eriya Israeli ambulizwe mulungi ebintu tebitambulidde bulungi mu mwaka gumu government erabikange yise chidiridde omu kubava mu kibiinaki echa yamina pate okumule kulira ngagamba omubaka wa parliament ngagamba ebintu tebitambula bulungi jukira bali mu government ya mukago coalition government ebibina munana biegatta ngabyagala kulwanyisa Benjamin Netanyahu miaka 72 nambi yali 7 minister w'eggwanga lya Israeli yasoko kubera 7 minister mu 1990 mukaga mpaka 99 najja oluvannyuma lw'emyaka 10 mu 2009 n'atwala ekintu mpaka omwaka oguwedde bwe yakubwa we mulundi kakati parliament ya Israeli erina ababaka 12 wetaaga wakiri ababaka nkaga mu omu okusobola okukulembera Israeli okubera 7 minister kakati 7 minister Netanyahu omukulondo okwaggwa mu June wa mwaka oguwedde teyaweza babaka abo kakati ate bangi ne bagaana okukola omukago naye bamusibira ekikookolo bamulanga emisango mingi nnyo banti n'okutuuka kati ali mu kooti Benjamin Netanyahu ne wankubadde yakulira oludda oluvuganya gavumenti mu parliament mu ggwanga lya Israeli naye akyali mu kooti bamuvunaana emisango gy'obulyake emisango ate ne Trump ono yamuleetera nnyo buzibu manyi yali mukwano gwe nnyo naye abadde mukwano gw'aba president bangi naye Trump amanyi Trump engeri gy'ali mukozi wa business era Trump munywanyi wa Putin nnyo n'okutuuka kati bakyayogerezeganya manyi Trump wali sent omume ekirala kakati no bamuvunaana jukira anti Trump yamusoso waza nnyo ekibuga ekikulu n'akijja Tel Aviv najja n'akifuula Yerusalemi n'alangirira ekitebe kya Amerika mu ggwanga lya Israeli nyogera ku Donald Trump nga ye president n'akozesa obuyinza nga president n'akijja Tel Aviv n'akitwala e Yerusalemi n'agamba eyo capital city
ate aba Israeli banje ne kibayisa bubi ne bamu anagamba mwenda mugende gwe ne Trump wo mugende era ne bamutwala na ye kati akuba kalionsu era yatandise dobagira nabagamba temujja kumalako sabagamba ba Israeli hatemwa tu wewunyi abantu abakulembeze bano babachusa ne ye tebamala banga deni ogendo kulabanga bejusa kale senga twasigala noli senga twasigala noli aprizo mulonji bwacho mwana mulenzi ya Naftali Beneti saba minisa wegwanga ekintu kimusobedde era olunaku baganya okukanya ebibina munana ebyakola omukago ne bikola government ekulemberwa kati Naftali Beneti bitandise okusatulukuka buli kimu kiri ku lwacho buli kimu kiri ku lwacho omanyi okwegatta kuno kulungi naye ekigendererwa kya mwenga mwegasse nacho kikulu nnyo kati bano okwegatta bibiina bino ebyobufuzi okwegatta sirwa kuba byalina ekirubirirwa ekinene nnyo ekyokutwala Israeli mu maaso ekyokubaka enkyukakyuka ez'omuggudu eziri awo begatta ng'okwegatta kwabwe kwa kuwangula Benjamin Netanyahu kumukuba knockout ave kuba saba minister naye kakati mumaze omukuba then what kati ne batandika okweruma byonna bye baali balina okuteesaako mu kusooka nga tebanna bakwegatta kati batandika biteesaako kati nga beegasse ne bagaana okukkaanya beesazeemu nnyo apulizi omulungi era wiki ejja twandiraba ekiteeso ekigenda okuleetebwa mwana mulenzi Naftali Beneti myaka ataano yesaba minisita w'ekkumi n'abasatu w'eggwanga lya Isirayiri akigenda kireeta kyakusattulula paalamenti wabeerewo ze bayita snap elections nagamba snap elections zitegeeza okulonda nga ekiseera tekinnaba kutuuka for example senga mu Uganda wabeerawo snap elections kitegeeza emyaka etaano eza mwami Museveni nga teginnaba kugwako egyessalira egite egirambikiddwa mu mateeka ne wabeera waawo okulonda n'agamba nti kintu nkitadde oba ngize kitadda nnyo kubeera mu bantu abalina parliamentary system nga ze zifuga naye president wano teitera kubeerawo kati snap elections ezo kati bagenda kuyiwa ekisanja kya myaka ena naye bagenda kiyira mu mwaka gumu kati senge kiteeso kimala ne kiyita mpulirizo omulungi Naftali Beneti omwe wiki ejja agenda kubanga alekulira nga saba minister w'eggwanga erya Israeli akwase munne yari lapidi jukira babadde bagenda gabana myaka ebiri ebiri naye kati olw'okuba ono basajja bali bagunjufu omanyi basigala bagunjufu ekintu wekigaana n'osuubiza abantu n'ebigaana n'oleeta eno omuprogulaamu n'egaana ng'ate gy'obasuubiza mbu simanyi ate ye bajja mu bwavu simanyi yekola ki bwebigaana abasajja abagunjufu alekulira bulekulizi Naftali kyagenda okukola kati Benjamin Netanyahu agamba sabagamba atambulizo mulungi okusinziira ku opinion polls ezivaayo sengo kulonda kuddamu ne kubeerawo ebivaayo byonna mu Isirayiri ne opinion polls ne byonna ebivaayo biraganga Benjamin Netanyahu agenda kuddamu akuwangule etutumulie ate lya amaanyi nnyo ng'erya Trump we liri mu America actually tujja kwogerako ku Trump tulabe ayimiridde atya because mu November bayina midterm elections ezo ayimiridde atya etutumulya Trump by the way ne wankubadde ayina emisango gino bali mumugira biribe yakola mu abawagizi bebe bakola ne bagenda ku Capitol Hill wepi bamuli busy naye gye bakomumubeera busy etutumulye gye likoma okweyongera era Republican n'okutuuka kati ekibiina kya Republican tekirina muntu mulala yali avudde n'agamba nti nsobola yadde okwesimba ku Trump buli amwesimbako aboolebwa bwe buba abamerika balina okulonda kungi nyonyo n'okutuuka kati balonda babalonda abamasaza bwe balonda bano bwe balonda bino n'okutuuka kati amuyimirira mu ssebo wanja wangulu bawangulwa kakati Benjamin Netanyahu ne wankubadde ali mu kooti sawa zino ng'avunaana emisango gy'obulyake n'obukenuzi naye tutumulye lya amaanyi nnyo era yandikomawo ekintu yasese
nalabye ebigambo byeyogedde n'agamba nabagamba manyi musajja wa ddoboozi ddene nabagamba tebajja kumalako abekyabegasa kyali kimu kunwanyisa kati bwe bamala okunwanyisa tebalina kiddako nakuzinonga ye bwogera tujja kubatwongera obigoberera mpuliza omulungi naye nga byebyo gavumenti ya Naftali Bennett saba minisita w'eggwanga lya Israeli yandisatululwa wiiki ewedde abakulu b'amagye baminisita bangi ab'ensonga ez'omunda n'abakwatibwako ensonga mu ggwanga lya Isirayiri ne pulezidenti yennyini beewuunyizza nnyo Bennett so yate Bennett yanfuukidde ki yoba te Bennett yasirikira wa anaye Uganda Bennett nga yakubya akavulu nakuzi n'abaana bagamba kuba kavulu mwezi ogwo ogwedde yatuba yasirikidde wa Naftali Bennett ye saba minister tujja kwongera bigoberera kulonda kujja kuba kwa kutano mulundi gwa kutano mu myaka ena Patrice Lumumba okumujjukira obulungi y'omu ku bazira ba Africa Patrice Lumumba kakati bwamala okuttibwa fast forward bwamala okuttibwa mu 19 nkugambye yattibwa mu January wa 19 nkaga mugumu e Katanga province sajja je bali basimbi amakanda ba Belgium n'abasajja abazungu abalala Katanga kye kitundu kya Kongo kisinga mu ebyobugagga obungi ennyo kakati je bali basimbi amakanda je bamutire eyo bamuwamba ne bamukwata nga bamulanga okulya mu nsi olukwe kyokka saba minister mbo alidde mu nsi olukwe kakati ne bamukwata oba maloko mutta kanzi jembanga nkubulira buliki bamutta bamusiba akandoya ne bamutta firing squad gwamusingirawo naye ngono Joseph Kasavubu ne Joseph Mobutu Sese Seko beba muliddemu olukwe bwe bamala omutta ne bamuziika mu kinnya eky'okumpimpi malaga muziika ngambwa bwe bamala ekyo bwe bamaliriza ekyo ekyabaawo bwe bamu ne bamujja ne bagamba abantu be batandika okwekalakasa kubanga yali muganzi nnyo era ne semazinga zonna Africa abantu abali bamulabirako twogera ku baana mulenzinga Dr. Meriton Obeto Obote beba mukubali bamme oliye yomukubye yali bamenta be twogera ku mwana mulenzi Kwame Nkrumah yali already amaze okukwata mu ekintu mu ggwanga lye Ghana abaana bonna bonna muzeyi mwalimu Julius Nyerere kakati bwe balabanga ono newankubadde bamukubye amasasi senga bamuziika yandifuuka ekyobulambuzi yandifuuka ki n'abantu bandikozesezza olukwesi kwesi eryo ne bagenda ku bijja byabajjajjabe ne batandika ne bagoloka ng'abagenzi okuyiwako ettaka ne batandikira eyo okwekalakaasa omanyi abasajja kye baakola ba Belgium ne bakwata omulambo gwe ne bagusuula mu asidi n'okutuuka kati Patrice Lumumba talina yadde evu yadde enfuufu bamusuula mu acid yenna n'asaanawo ambulizo mulungi omu ku baakulemberamu ekikwekweto ekyo yali musajja mu Belgium ka commissioner wa police mulamba ekwenjogera commissioner wa police mbuzaako ku commissioner wa police Fred Enanga ye mwogezi wa police w'eggwanga commissioner of police tunuulira amayinja ga Fred Enanga Commissioner of Police tunulira mwogezi wa kitongole ky'amakomera Commissioner of Prisons katono yali Commissioner wa Police aitibwa Gerard Sowete ye yakuliramu ku lusaidi eri ey'abakyerupe okulaba nga omulimu gwonna sajja akubwa ebyasi firing squad ate omulambo gwe ne basooka ne bagujolongajolongawo ne basooka ne baguziika ng'embwa futi nga bbiri ne bateekaawo oluvannyuma ne baleeta ekicupa ekipipa kya acid ne baguggyawo ne bagala kati komishona ono Gerard Sowete ambulizo omulungi wa ggwanga lya Belgium kye yakola Patrice Lumumba
yalina erinyo erya zabu mukamwa. Kankati ono Commissioner Gerard Sowete ya gamba ngaluachi zabu muteka mu acid. Efujo liba mukolako natemako olugalo lumu olwa Patrice Lumumba nerinyo erya zabu nalijja mu mukamwa ake. Ebirala byonna omubiri gwonna nagusula mu acid. Kati oluvannyuma lw'emyaka nkaaga yalabikirako Gerard Sowete mu documentary emu eyogera ku biki ebyaliwo nga batta Patrice Lumumba n'agamba nti n'erinnyo lye nze ndirina ate n'akagaloke nakatemako neko kavunda si kyakalina kakati n'agamba nti ekyoffe mu Belgium mukyali kitusanyusa nnyo era Kabaka eyaliwo ebiseera ebyo Kabaka King Baudoin yali Kabaka wa Belgium va ku Leopold ye oneya dira Leopold mu bigere obokubiri kakati yagamba ti era yampa yantikirane nguli nampa nechitibwa nakozesa ekigambo kyagamba ti kino kyokoze this type of action oba act yokoze tujita hunting trophy kakati ba abana ba Lumumba we baawuliranaga erinyo lya taata ono musajja yalirina ne bagenda mu kkooti ampulirizo omulungi era okukakana ebiseera ebyo nga balagidde omusajja ono Commission of Police Gerard Sowete akomyewo erinyo erya zaabu eryajja mu kamwa ka Patrice Lumumba nga tannaba muteeka mu kipipa kya acid. Olunaku olweggulu gwabadde mukolo mawuuno ababadde ku Top TV program The Opinion sawa bbiri ku makya mbalaze ebifaananyi nga bwe byabadde mu lubiri saba minister w'eggwanga erya Belgium yakulembeddemu omukolo ye yeetonze ku lwa Belgium n'agamba bannaye mutusonyiwe bantu nsolo ki abafaanana bwe batyo noto omuntu atalina musango alwanirira eddembe lya banne n'omala n'omuziika ng'embwa oluvannyuma lw'ennaku ntono nnyo n'omugyeyo n'omuteeka mu asidi banange mutusonyiwe twetonze saba minisita w'eggwanga erya Belgium kakati ekese y'ekitiibwa materemon yateereddwa wampuliriza mu lubiri kesi sanduuko casket erinnyo lino lyaleeteddwa mu kabokisi katono nnyo bwe kati bwe lyamaze ne liteekebwa mu kesi sa ekesi yino yabafu ne baliteekamu ampuliriza omulungi sabiiti ejja ligenda kuba likomezebwawo ku butaka mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo era bwatyo Patrice Lumumba babenga bamuziika bagenda kuziika linnyo lye eritaali liri original naye erya zaabu lye yali ataddemu kanzije. Esawa zigenda kuwera tan ezo kumacha ne MTN momo nyabo waka teke mtuwale hili nukusukao ku mobile money yo orobele muna mkiso kwe wangulia Toyota Succeed ne mobile money Owuliriza Top Radio ebutikidde gwanga lyonna bw'olanga naffe oganyulwa n'okusinga ky'osuubira. Webale nnyo eddakiika ziri ssatu ezibulayo Joan Lule Mulaba yayingiddewo dda agenda tutwala mu programu sitima y'amaka embeera bwetyo bwe yali kakati akagalo kobambi kavunda akagalo omusajja ono kugambye yatwala ebintu bibiri ku Patrice Lumumba nga tannaba muteeka mu kipipa kya acid yamutemaka akagalo olugalo najja n'erinnya erya zaabu mu kamwa ke kakati ddyo ne yeewaana nga bw'abadde nalyo kati abaana be ne bagenda mu kkooti okukakkana ng'omusajja ono balimusuuzizza nkugambye lyateereddwa mu ssanduuko genda ko otunule ku mawulire lyatende sanduuko eyebbeeyi kesi y'abafu oyinza okugamba muntu ali omu naye nga linnyo lye ririmu erya zaabu wiiki ejja ligenda kuba likomezebwawo ku butaka mu kesi mu ssanduuko eyo era ebitiibwa byonna bigenda kubanga bimuwebwa erinnyo eryo ligende libenga liziikibwa ku butaka bwa Patrice Lumumba.
Patrice omulungi Congo wiki eja egenda kubanga yingira mu bikujuku ebyokujukira emyaka nkaga mu ebiri buchanga befuga besifuga enaku z'omwezi asatu omwezi gwa mukaga biri sorry lukumulwenda nkaga Patrice Lumumba tujja kuba tuongera okumwogera kencha biche